Oli kuyugana na lifestyle amanyanze sega wa mwishidi. Mwebale kulaba kusa nuku goberida. Zero musamuzire mchedamu mkaga nkaga munana atano mubili. Kasto itako tupatuso kuchima kwa airport ya Entebbe ukutu siza dala yunayina jonaburaga. Kali, genyongede ukufuna galaganga omwami Alfred Kajubi Lumbuye. Chizuse wa jari. Katino no, amawulire gavudeyo ne gayitingana abamu ne bagamba nti yatwali waggulu abalanga bagamba nti akyaliyo emugwanga eryattake naye nga tetumanyi kiki kituufu. Nonno okusinziira ku bwino we tusobodde okukuŋŋaanya ne gwe tusobodde okufuna. Tuzudde wa Lumbuye mu kiseera kino eno gy'alina okubanga gy'ali. Si byambu wabula ge mazima agasembayo. Nonno mujjukira omwami Fred Kajubi Lumbuye baamukwata ng'ennaku z'omwezi 3 August 2021 n'akwatibwa we bwali nga 8 abamu ne bagamba nti akomezebwawo mu ggwanga era mwamulindaawo nga musuubira nti ennyonyi ya Turkish Airlines egenda kubanga emukomyawo mwatu tetwamulabako ate era amawuli ne gavaayo ne galaga nti na omwami oyo baamuyisa Rwanda n'ayingira Uganda wuyo paka guru. Kati, unako olwaleero mbaletedde bwino alaga wa Lumbuye ajali. Kati nono, yakwatibwa au mchibuge chikulu Istanbul chatake, yaiba mkwata, tuwala wanena abamu kuba MP banupu, bavayo ne bagamba katulwanire omwami ono. Kubanga, Fred Lumbuye mujjukira nti yali nnyo kusaidia nupu, ng'era musajja nnyo wa Bob Wine, ng'era akolokota government. Bintu bingi nnyo bye yakola era byalagula. Ebimu byatuukirira, ebirala ndowooza tebinnaba kutuukirira kati. Mu bana ababaka mwalimu Francis Zaake Butebi oyesitula n'agenda mu ggwanga erya Turkey kosa n'enku nnyingi muwada ng'ono mubaka wa Kyaddondo East. Naye neyesitula n'agenda. Nonno kigambibwa okuba nti nno omwami Zaake yali yakwatagana ne munnamateeka omu eyagambibwa okuba nti oluvannyuma yali muferi amanyikiddwa nga Afkat. Afkat Adamil oyo Mustafa ye lawyer ngo basobola okwatagana naye Said Zeyo naye oluvannyuma byavaayo kuba bali bakuŋŋaanya sente zaali zisoba mu bukadde 2,600 oba emitwalo 710 eza dola nga ze baagala okuŋŋaanya okutaasa Fred Kajubi Lumbuye. Nonno, bantu bangi nnyo abaavaayo ne boogera ku nsonga eno. Mujjukira nti minister omubeezi ow'ensonga za Uganda n'amawanga amalala amanyikiddwa nga Oliemu yavaayo n'agamba nti nze siina kye mmanyi ku bya Fred. Nabagamba nti nno ajja kuvaayo asimbibwe mu mbuga z'amateeka naye saabagamba ko nti nno ali mu ggwanga erya Uganda. Kati nonno Azlite Setiabule, ngono no ya kulida people power mugwange eryo erya Turkey. Na ye, baba wine waga tunonyeza mubuli komera tugenze buli wamu na ye, tebatulaga Fred Kajubi Lumbuye wajari. Titumanyi wajari na fe bitu sobede. Nono, bano tebasa mukono, omwami kunyunji muwada, ya chiteka mwama nyera still ensonga zibadde zichatambula. Kati yono bwino, gutusinzi yako, okugamba nti Lumbuye ali mu ggwanga erya Turkey. Bwino alaga nti nno Lumbuye akyali mu ggwanga erya Turkey. Avuddeyo oluvannyuma lw'omwami nku nnyingi muwada okusinkana ambasada wa Turkey mu Uganda amanyikiddwa nga Karim oba Kerim Alp. Mwattu baabadde mu kafubo ne boogera ebintu bingi nnyo. Ambasada n'amutegeeza n'amugamba ffe tetusobola kuwaayo bwatyo. Tuina soka kuita mu process. Government ya Turkey eno soka netula ne government ya Uganda. Ne bakiriziganya ku nsonga era ne balambika n'emisango ekigenda okuvunaanibwa Lumbuye. We batyo ne bagattako oba n'agattako nti Lumbuye bonga eggwanga baba tebasobola kutyobola ddembe lye kubanga ye ng'omuntu aine ddembe okumanya ekimuvunaanwa. Aine dembe okuba ebweru obanga tasibiddwa aina ne dembe okulya obutaala. So government eina soka raising misango bonga government ya Turkey nabo ne basobola okujekkeneenya ne balaba nti guno
Uyinzo bomu tufu neguno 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 nebalyoka bamubawa. Na ye, watali echo tebasobola kumala gamubakwasa ne babagamba nti wuno lumbuye nedda. Kati, ngovude kwebyo ne minister amanyikidwa nga Odong. Jeje Odong, jeno Jeje Odong, doza mumanyi. Naye yawandikira omubaka, nkunyingi muwada, na mtegeza nti wano mugwanga lumbuye talimu. So, mumunonye zeko walala. Katina no, ambasada Karim Alup, yavuddeyo na gumia muwada, na mugamba nti achari yo nyo. Era musonga ze mulambi kide, ya mugambi nti achari under Turkish Immigration Agencies. Turkish Immigration Agency. Chitegeza achi. Nti omwameno ya kwatibwa, ya twalibwa ku polisi. Na ye, ensongezimu kuzamu kwasa. Chigambi wokubanti. Omwami ono yaina empapula nga zagwako. Obanga tezidi mbutufu. Kati bano aba Turkish Immigration Agency. Baba baina okwasa ganya aba abantu. No bano onya yuna jibaba bali. Weyogereko onyonyole. Mbutufu, eno liyombu menye wa mateka, oba, oliko vaste, oba. Katuwe batyo, mwebamu kuata, mwebamu orekeza au ku Turkish Immigration Agency, nebanga ye kwasa ganya ensonga ze. Era, buina araganti, lumbuye achari yu mugwanga. Eja take. Kale, binawe wendabedabena, bogena ku social media, inzo obutabisanga yu, na e gano amaulide, nzaga kuwade, nina source wenga je, ila kwensi nzira, ukogera bino. Kale, katie chongede, okuwa omubaka, nkunyingi muwada amanyi, na amanyanti owai, osanga tuchari kumulama, osanga tuchari kunsonga. Kati, bwechito, wechichari kusaidia yu, muna mwena abagira nup, abalabi balumbuye zinsonga ezichaliwo era ezichagenda mu maaso era yeyo conversation yabadde wakati wa nkunyinyi mubadda ne ambassador wa Turkey mu Uganda bibasobodde okugereziganya nze segawa Murshid.